Seninle bir Taala oyaawongezezza obudde nga tukyali balamu tumusaba asse okusaasana emirembe ku mukama waffe nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ne bassahaba be ab'ebitiibwa n'abo bonna abanaagoberera obulungamu bwebyo bye yasomesa okutuusa olunaku lwe tulisisinkana ow'ekitiibwa Allahu subhanahu wataala. Mulundi oguyise twamaliriza ekitundu ekisembayo ku mulyango guno ogwokutaano, omulyango ogw'okunnyonnyola amakulu ga tauhid n'ekigambo shahadatu an la ilaha illa Allah. Imamu Muhammad ibn al-Wahhab rahimahullahu ta'ala yatunga emiryango gino nga buli mulyango gulina kyegujjuliriza ku mulyango oguba gukulembedde. Tugenda kuddamu ekitundu kino ekisembayo nga tetunnatandika mulyango ogw'omukaaga mu kitabo kino. Yagamba rahimahullahu ta'ala, wa sharu hadhihi tarujama ma ba'daha min al-abwab. Yagamba rahimahullahu ta'ala nti okunnyonnyoka obulungi omulyango guno gwe tufundikira ogutunnyonnyola amakulu g'ekigambo tauhid n'amakulu g'ekigambo la ilaha illa Allah. Yagamba ma ba'daha min al-abwab, emiryango egijja oluvannyuma lwagwo girimu okunnyonnyola obulungi amakulu g'ekigambo la ilaha illa Allah. N'agamba mujo amakulu mu ebyo ebyajja oluvannyuma lwa taruja mu muto gwe yateekako mwalimu fiihi akbaru lmasaail wa ahammuha, mwalimu amasaail oba ensonga esinga okubeera ennene era nga yesinga obukulu, wahiya tafsir attauhid, kwe kubanga omuntu bamunnyonnyodde amakulu g'ekigambo tauhid n'akimanya bulungi n'akinnyonnyoka. Wa tafsiru shahada, n'okunnyonnyola shahada kyetegeeza. Wa bayyanaha bi umurin waadhiha, era sheikh bwe yali annyonnyola ekigambo tauhid yakinnyonnyola n'ensonga ezirikiriya ennyo ezitalekaayo omuntu nga tategedde makulu ga kigambo la ilaha illa Allah. Kubanga ne mu bujulizi bwe yasembyayo okuleeta yaleeta hadithi etulaga okugulumiza emisaayi gy'abantu n'okukuuma emmaali y'abasiraamu nti ebyo byonna byonna biyingira mu makulu ga la ilaha illa Allah. N'agamba ekyokubiri sheikh kye yaleetera ekinnyonnyola amakulu ga tauhid, minha ayatul isra'i, mulimu aya ya suratul isra'i, bayyana fiha arradda ala almushrikin alladhina yad'una as-salihin. Mu aya eyo Allah subhanahu wa ta'ala yannyonnyola bulungi nnyo okuzzaayo obubuze obw'abashiriku saba n'okusinza abalongoofu. Ekigambo kino wa fiihi raddu, nti mulimu okuzzaayo obwo bujulizi obw'enkukunala obulaga nti buli wonna lwabeerawo obubuze nga bulabise mu ddiini kikakata ku bamanyi abaliwo mu kiseera ekyo okubeera nga bayimirira ku magulu gaabwe nga tebalina gwe batiiriridde ne babeera nga bazzaayo obubuze obwo.
buli mulembe wateekwa okubaamu gurupu y'abamanyi abayimiridde ku mazima nga buli wonna we balaba halak okuzikirira eri umma buli wonna ne balaba obubuze nga bazzaayo obubuze obwo abantu abasigadde baleme kusigala nga babulubuuta nga tebategedde era kyewala sheikh al albani rahimahullahu ta'ala olunaku lumu waliwo ensonga gye yali ayogerako ensonga eyo yali yakubeera nti Saddam Hussein yalumba Kuwait n'abeera nga ebiseera ebyo waliwo okulwanagana wakati wa Saddam ne ensi ya Kuwait. Mamlakatul Arabiya As-Saudiya n'ekwatagana ne Kuwait ne beeyambisa Abamerika okwetakkuluzaako Saddam Hussein. Kati Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala bwe bamubuuza ensonga eyo yaddamu n'agamba Saddam Hussein kye yakola okulumba abasiraamu kikyamu, okulumba banne kikyamu. N'agamba naye ate ne Kuwait ne Mamlakatul Arabiyatu Saudiya kye baakola okweyambisa abakaafu okwetakkuluzaako omusiraamu munnaabwe nakyo kifu al istianatu bil kuffar. N'abaleetera obujulizi nga nabbi yatugaana okweyambisa abashiriku n'abakaafu widda al muslimin ku basiraamu bannaffe. Kati Sheikh Albani bamubuuza ekibuuzo ekyo n'akiddamu bw'atyo ne bamugamba senga Sheikh obadde mu Saudiya essaawa zino ekibuuzo ekyo walisobodde okiddamu bw'otyo? N'eddoboozi kweriri walinoonya ku YouTube kweriri. Namubuuza Sheikh walibadde nga senga oli mu Saudiya essaawa zino walibadde osobola okuddamu ekibuuzo ekyo bw'otyo? Ansa n'ogiddamu bw'otyo. Mu bimu ku bigambo Sheikh bye yayogera bye yatandika nabyo nga addamu oyo yali amubuuza yagamba ebimu ku bizibu bye tulina mu bantu abali ku mulembe gwe tuwangaalirako kwe kubeera nga balowooza nti mu nsi muno temukyalimu bamanyi bayinza kwewaayo ku lwa Allah ne boogerera amazima. Ekyo mbadde njagala mu kyokka ekyo mbigambo bya Alba. Abantu baalengeza abawalimu ne babajjamu obwesigwa ne batuuka okulowooza nti ku nsi kuno temukyaliyo mumanyi muwalimu ayinza kwesaddaaka n'afiirira amazima n'ayogera amazima. Ku nkomerero n'ayogera ebigambo bingi era n'amujuliza n'amugamba naliko Esuriya. Ne bambuuza ekibuuzo ekifaanagana era kyali kikubakulembeze oba wagira kyali kigendamu eyo embeera naye nga kye baaliko abo abakulembeze baali ku bukaafu obutali busiraamu mu bikolwa byabwe. Sheikh Albani n'agamba la tabawagira ne baba era mweri eddoboozi annyonnyoleramu ebizibu by'ekkomera lye baamusibiramu bwe lyali lifaanana ne bamusiba. Yagamba bwe baba nali vuka ne bamba ekibuuzo ku bakulembeze mu nsi ng'ate mwendi n'ennyanukula bwentyo n'agamba fakaifa al'ana waqad balagtu min alkibari itiya nga nkaddiye n'okukaddiwa kati nyiza nti okutiri nyiza ntya obutayogera mazima nyiza ntya okutiririra amazima nga n'okukaddiwa nkaddiye n'ebirala bingi Sheikh byayogera. Almuhimu kye mbadde njagalamu wano imaamu yagamba nti mu ayatul isra mulimu arrad bayyana fiha arradda yannyonnyoleramu aya mu aya eyo Allah yannyonnyoleramu okuzzaayo ala almushirikina obubuzi bw'abashiriku ne ba ahlu dhalala wazanadiqa
bonna bateka mu ddiini ya Allah ebitaliimu, kikakata ku bamanyi ababeerawo ku mulembe ogwo ekintu ekiteekeddwa mu ddiini nga si kyamu, kibakakatako abamanyi abaliwo ku mulembe ogwo okuba nga bazzaayo obubuze. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu linnaasi wa tumuna. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba, olaba Sheikh Saleh Fawzani yajjamu utul kitaba echo. Wa idh jukira, wa idh akhadha Allahu, wa Allah tabaraka wa ta'ala jukira bwe yakwasa bwe yakola endagaano ne bannannyini kitabo abawali mubayingiramu awo butereevu. Ndagaano ki? Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu linnas, mujja kukinnyonnyola ki abantu ge mateeka, wala taktumuna, temukola ki? Temukweka, temutuulira amazima. Eyo ndagaano naye bali Allah tabaraka wa taala abayaye beyali akwasizza ebyo, fanabadhuhu waraa dhuhurihi, bo ne bakisuula ebbali, amateeka ga Allah ne bagateeka ebbali, ne bagakweka, ne batakomaawo, ne bakyusanga n'ebigambo ebituufu ne bateekawo ebifu ng'abayudaaya bwe bali. Naye buli mumanyi yenna Allah yakola naye endagaano okuba nti atuusa amazima g'ayina eri abantu. Allah yagamba mweno aya Sheikh gy'abadde ajuliza, agamba ulaika alladhina yad'una yabtaguna ila rabbihim alwasila, abo be musinza entaana, bannabbi abalongoofu nabo banoonya bunoonya kkubo eribatuuse wa Allah. Ayyuhum aqrab, kkubo kyeriyinza obbatuusa amangu, kkubo kyeriyinza obbasembeza, ngeri ki gyebasembedde wa Allah. Wayarujuna rahmatah, era bayina essuubi, basuubira okusaasira kwa Allah. Wayakhafuna adhaba, ate bayina obweraliikirivu ku bibonerezo bya Allah, babitya. Amakulu nabo benyini baafa bayina obweraliikirivu nti Allah ayinza okubonereza gwabayagadde, ate Allah asonyiwa gwabayagadde. Nabo benyini baanoonya baavanga ku nsi nga bakola mirimu basembedde batye wa Allah. Inna adhaba rabbika kana mahdhura, kumanga ebibonerezo bya Allah biina okwekekebwa, oyina obyekeka, oyina okubeera ewala nnyo, oyina okubeera nga buli saa yonna obyeraliikirira si kulwa bikutuukako. Kati eno aya Allah yazzaayo obubuze bwaba abalowooza mbu basinza abalongoofu babasembeze wa Allah, basinza abalongoofu babayitiramu babatuusize edduwe wa Allah, nti nabo baddu balinda bulinzi mukama waabwe Allah kiki kyagenda obasalirawo. Kati gwobe obasibirako otya olukoba, obasibirako otya olukoba nga nabo bennyini banoonya bunoonya basembedde butye wa Allah, bawonye batya ebibonerezo bya Allah? Okiraba oba weekutte ku buwuzi bwa nabbubi, oba weekutte ku buwuzi bwa nabbubi okubeera nga oddira abaafa ate gwe n'obeera nga obafuula abagenda okuwolereza ewa Allah subhanahu wa ta'ala. Era bw'ogenda mu suratu hajji ng'eggwaako, Allah subhanahu wa ta'ala yaboogerako wakadhalika ne mu suratu al-ankabut, era Allah subhanahu wa ta'ala yaboogerako mu suratu hajji eyongeggwaako, Allah yaboogerako abeeteerawo ebisinziwo ebirala ebitali Allah. Wakadhalika ne al-ankabut, Allah yagamba mathalu alladhina ittakhadhu min duni llahi awliya, mazima abo abeeteerawo ebbali wa Allah bakama baabwe abalala, mikwano gyabwe abalala bebasaba bebakkiririzaamu. Yagamba owekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala kamathali lankabuti ittakhadhat baita, bafananako nga nabbubi bwazimba eki ennyumba, nabbubi eyazimba ennyumba.
وَإِنَّ أَوْهَنَ الْبُيُوتِ لَبَيْتُ الْعَنْكَبُوتِ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ Nenge nyumba ekyasinze okuba endebevu eteyina kyamaanyi eteyina mugaso nnyo eteyina protection gyekola ku muntu ye nyumba ya nabbi kubanga kibuyaga bwajja agitwala enkuba bweba yezze nabbi tasobola kwegamba muki nkuba kati nyumba ekyasinze okuba endebevu eteyina mugaso gw'amaanyi guli awo ye nyumba eya nabbubi era omuntu aba ajeekutteko aba yeekutte ku buwuzi bwa nabbubi mu suratul hajj Allah subhanahu wa ta'ala yagamba ya ayyuhan nas abange mu abantu dhuriba mathalun fastami'ula musiigiddwa ekifaananyi kino mukiwulirize Allah abakubidde ekifaananyi mukiwulirize inna alladhina tad'una min dunillah mazima abo be musinza abatali Allah ebyo be musaba ebitali Allah lan yakhluqu dhubaban walaw ijtama'ula tebisobola kutonda wadde enswera tebisobola byonna newe bikungana rubale yenna yenna rubale wabagando nugwe babba go bali batutte bungereza bali bamubbye ne bamubabbako bamubaddiza rubale oyo yali atwaliddwa n'okutwalibwa naye ne bamugattako ne bagatana n'omupya ne bagatana n'omukadde byonna ne bagatta abalongo ne bagatta emmandwa ne bagatta emizimu ne bagatta buli kyonna kye basinza ebiteega Allah gabi onene bibikungana tebisobola kutondayo ekitonde ekiyitibwa enswera n'obutono bwayo wa iyaslubuhum dhubabu shay'an enswera wewunye Allah nalaga ate obunafu obw'amaanyi obulala asoose ku challenge yakuba nti tebasobola gitonda kati naleeta challenge endala nagamba enswera ate ne weebeeyina kezze yo ng'enswera nebabbako oba ku kyokulyakyo oba ku mubiri gwo oba ki nekalya enswera bweti la yastankidhuhu minhu tebasobola kajjamu mu nswera Allahu akbar sheikh yasooka tusomesa mustawa ogwokubiri e Madina yali musomali bwe yali atuvunula aya eno yatugamba bannasayansi bakebera nga basinzira kweno aya ne bakebera ekitonde ekiyitibwa enswera nga weebaako akantu kenuunye konna kamerenguka mu seconds nga kamaze okugwamu mubiri gwayo Allah yagamba enswera ne weebaako kyebajjeeko n'ekibalyako banekitwala bwe baba baagala kijjamu mu nswera tebasobola kijja Sheikh yagamba nti enswera kyeridde kimerenguka kimeritinga mu kaseera katono nga kiwedde mu mubiri nga tekikyalimu n'omugaso gubaze okugwawo kati Allah subhanahu wa ta'ala n'agamba dhaufa ttalibu wal matlub abasaba banafu ne bibasaba nabyo binafu obuzibu bwabwe bwavaawa ma qadarullaha haqqa qadri Allah tebamuteeka mu kifo kyalimu Allah tebamuwa kitiibwa Allah tebamutegera mutufu gwa kumutegeera inna Allaha la qawiyun aziz ngate Allah wa amaanyi nnyo ate Allah wa kitiibwa nnyo kati idhan mu masaili aganyonyola amakulu ga tawhid n'ekigambo la ilaha illa Allah mulimu okuzzaayo obubuze bw'abashiriku abasinza entaana abasinza abalongoofu abasinza bannabbi era Allah subhanahu wa ta'ala yazzaayo obunafu bwabwe mu aya ya surat al isra'i nga bwe tugiwulidde ne mu zino ayati ze tuwulidde zonna zirimu okuzzaayo obunafu bw'abashiriku wa minha
era mu miryango eginyonyola amakulu ga tauhid amakulu go mutwe sheikh go yatekawo yagamba ayatul baraa mulimu ayatu ya suratu tauba obaji baita baraa aya jitwala ba ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah eyo nabi yanyonyola nyama kulu ga tauhid yanyonyola nyo amakulu ge kigambo la ilaha illa allah nti makulu ge kigambo la ilaha illa allah omuntu toyina kuharamisa allah kiyakiriza oba toyina kuhalalisa allah kiyakola ki ya haramisa chovula nabi wa fi sallallahu alayhi wasallam ya gamba kulge bigambo bi al halalu ma ahallahu allah fi kitabihi ichi halal checho allah chiyakiza mu kitabu cha qur'an ni sunna wal haram atechi haram ma haramahu allah fi kitabihi checho allah chiyagamba ichi haram mu qur'an ni sunna wa ma sakata anhu ati Allah chiyasikira na atachogerako fahuwa mimma afa anku kirimu ebyo Allah biyabalikira liwaddembo okukikola liwaddembo obutakikola liwaddembo okulya liwaddembo obutalya Allah kasaba nga yasirika na atachikonako yabaleka bulesi kati mu makulu ga tauhidi mu makulu ga la ilaha illa Allah ye muntu okubeera nga mu bwongo bwa kimanyi nti amukkiriza byalya nokumugana byalya yani ago makulu g'abantu abategera la ilaha illallah yategera la ilaha illallah nga jayina ntuufu nebwe omugamba nti tolya mamba yewunya n'okwewunya namga wanji aga wanji tolya mamba tandika tuwulire otya abayagala amanye lwaki omugandi mamba togirya abayagala nyawulire awulire engeri gyotajarraa gyewekangabiriza gyeweeyisaawo gyeweefuula omunene kubanga sultatu attahrim wattahril fi yadi lkhaliqi subhana سلطة التحريم والتحريم ما معنى سلطة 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 وبينزا ومونتو كبانغا يا إنا أودا يوامان يوينكيزو كوكوزيزا وبينزا وبزيزا نوبغانا ويتا سلطة التحريم والتحديد وبينزا وكيرزا نوبغانا بلي ميكونو جاء الله omuntu yenna bwe yeetantala ne yeeteeka mu buyinza obugaana ebiriibwa n'ebinywebwa n'abawasibwa n'okukkiriza faqad i'tada ala haqqi llahi azza wajalla abamaze okulumbagana ensalosalo za allah era abamanyi baali bamwogerako bagamba fahuwa waman i'tada haqqa allah waman tajawaza haqqahu wa'tada ala haqqi llah omuntu yenna abuuka ensalosalo ze waalina okukoma ate naalumbagana ensalo za allah fahuwa yastahiqu al iqaab wal itaab wal la'na amanyi bagamba faqad istahaqa al itaab aba amaze okukakatibwako okunenyezebwa wal iqaab n'okubonerezebwa wallana n'okukolimirwa aba akolimirwa omuntu yenna abuuka ensalo ze ez'obuntu n'atandika okweteekawo munaye agaana ebiriibwa agaana ebinywebwa agaana abawasibwa akkiriza abawasibwa n'abatawasibwa akkiriza emikolo egikolebwa n'egitakolebwa la abasiraamu abalagira ya allah abaategeera amakulu ga la ilaha illa allah bakimanya nti abalagira ya allah abagaana ya allah ago ge makulu ga la ilaha illa allah sheikh kyagambye era kyovula bara oli adiyi
bwe yali agezaako okuwoza nti nabbi abakulu b'ebika bakabona abaani tetubasinza, nabbi yamubuuza ekigambo eki? Tebabagaana ebigambo ebintu Allah byeyakkiriza, tebabagaana ebintu Allah byeyakkiriza, nammwe ne mbyeziyiza nti ye, tebabakkiriza Allah byeyagaana, nammwe ne mukkiriza nti ye, namugamba fatilka ibadatuhum, ekyo kyemukola kwe kubasinza, mubasinza. Kati Sheikh kyagambye mu makulu ga la ilaha illallah, emiryango egikunyonyola obukulu amakulu ga la ilaha illallah, wa minha ayatu baraa, mulimu ayatul baraa, ayatu ya baraa, bayyana fiha anna ahla alkitabi, Allah yanyonyola mweyo aya nti bananyini kitabo, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arubaban min dunillah, baddira bannaddiini baabwe basinze nnyo Allah mubo, ne babafuula bakama baabwe, ne balekawo Allah eyabatonda. وبين انهم لم يؤمنوا الا اذا ننيولا مؤايه ينتي انهم لم يؤمروا تبارغوا الا بان يعبدوا الها واحده بالغوا كسينز الله وابو ميكا ما ان تفسير ان تفسيرها الذي لا اشكال فيه طاعه العلماء والعباد في المعصيه لا دع لا دعاءهم إياهم أوم والأوضح من ذلك قوله صلى الله عليه وسلم لا طاعة المخلوق في معصية الخالق إيش سينغو كبكير يا كوتشينو نبي صلى الله عليه وسلم يا تغامبا tetugondera bitonde byonna, kabeerani kabeere mumanyi kabeerani, kasita ensonga ziyingiramu okujemerani Allah subhanahu wataala. Wa minha Sheikh agamba wa minha nemakulu aganyonyola ekigambo tauhidi agajja mu mulyango guno, قول الخليل عليه الصلاة والسلام اتقام بشان مفان في و الله مقوان قوى الله ينيو ايتوا إبراهيم عليه الصلاة والسلام للكفار يقام بكاف للكفار إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني إبراهيم يقام بشرك نابكاف بومولين بقوي إنني براء مزمانز نيسان بي mima taabuduna, hivyo nabi musinza sibikiri zamu mbili wala illa alladhi fatarani, ukujako kwensiga zao yoyeka yantonda. Fastathna min almaabudina rabbahu, najjururamu mubyo nabi sinzibwa yajjururamu mukamawe Allah subhanahu wa ta'ala. وذكر سبحانه أن هذه البراءة وهذه الموالاة هي تفسير شهادة أن لا إله إلا الله. الله سبحانه وتعالى نافولا وكويسامبا إبراهيم كويسامبا مؤبشر كنيب كروابي أبو نوكبانغو أسغزا الله watadeko mukwano gwe n'okwagala kwe konna, Allah yavunula ekigambo ekyo Ibrahimu kye yakola nti ge makulu g'ekigambo la ilaha illallah. Faqala, Allah n'agamba waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqbihi la'allahum yarji'un, Allah ekigambo ekyo n'akifuula nga kyakusigalawo fi aqbihi yani muzaddi ya Ibrahim, yakifuula nga kigenda sigalawo muzaddi ya Ibrahim oboolyawo bonna nga bajja kudda eri ekigambo ekyo. Kyekyo Ibnu Qayyim rahimahullahu ta'ala kye yagamba mu nkizo Allah ziyawa ennyumba ya Ibrahim, yayogera ebigambo mu nga 20 twabisomako mu durusi ezimu. Yagamba الله سبحانه وتعالى لما جعل هذا البيت الله يفولا النوم يا إبراهيم أفضل بيت وأشرف بيت
min buyuti al-a'lam ala al-itlaq akhassahu Allah tabaraka wa ta'ala bi'iddati khaswa'is. Yagambe nyumba ya Ibrahim kasa Allah yajuwa omukisa najifule esinga ereo kuwewe chitiwa mu nyumba zonne zaali zibadde ku nsi kuno kubanga Allah yajuwa omukisa nyumba ya Ibrahim bamalaika bajja ne bamuwa amawulire ago ti Allah abawadde omukisa abantu b'ennyumba ya Ibrahim. Kati Ibn Qayyim agamba nti Allah kasa yafuula ennyumba eyo nti ya mukisa yajuwa ebintu 20 ebyagifuula ey'enkizo ku nyumba endala zonna zaali zibadde ku mwaliro guno ku nsi. Enkizo emu gye yasookerako yagamba walam yaati nabiyun baada Ibrahim illa wa huwa min ahli hadha albayt, tewali nabi yenna yajja luvannyuma lwa Ibrahim okujjaho ng'ava mu nyumba eyo. Buli nabi yenna eyaddamu okutuma oluvannyuma lwa Ibrahim ava mwaba abantu. Wakadhalika nagamba ekyokubiri waja'ala minhu a'immatan yad'una ila Allah aw ila aljanna fakullu man dakhala aljanna, buli yenna aliyingira ejjana agenda kuyingira an tariqi da'awati Ibrahim. Allah yafuula ennyumba ya Ibrahim nga yevaamu baimaamu era nga buli yenna aliyingira ejjana agenda kuyitira ku daawa y'abantu ba Ibrahim. Masomero n'ebirala munkizo Allah ziyawe ennyumba ya Ibrahim deta masomero y'ebirala munkizo Allah tabaraka wa taala ziyawa abantu ba Ibrahim yagamba walamma kana hadha albayt almubarak almutahhar yamala okubeera ennyumba ya Ibrahim eyo entukuvu ey'omukisa ashrafa buyuti alalam ala alitlaq nga yesinga ennyumba zonna eziri ku nsi kuno khassa Allahu subhanahu wa ta'ala ahlahu bikhaswa'is, Allah yasukkulumya abantu b'ennyumba eyo n'ebintu eby'enkizo minha mubyo an ja'ala fihim nubuwata wal kitaba, Allah gyeyateekamu obwannabbi n'ekitabo. Falam ya'ti bada Ibrahimu alayhi salatu wassalamu nabiyan illa min ahli baitihi wakad dhakartu hadha, tewali nabbi yajja luvannyuma lwa Ibrahimu okujjako ng'ava mu ki mu nnyumba ye. Wa minha ekyokubiri annahu subhanahu wa ta'ala ja'alahum a'immatan, Allah yabafuula nga bebakulembeze yahduna bi amri llahi ta'ala nga balungamya abantu olw'ebiragiro bya Allah ila yawmi alqiyama kutusa kuna kulenko mbe fa kullu man dakhala aljanna, buli yenna aliyingira ejjana fa kullu man dakhala aljannata min awliya'i llah subhanahu wa ta'ala ba'dahum fa innama dakhala bidawatihim min tariqihim, buli yenna aliyingira ejjana ennyumba ya Ibrahim emuyinako akakwati. Kyokusatu munkizo Allah ziyabawa annahu ittakhadha fi minhum subhanahu wa ta'ala likhalilain Ibrahim alayhi salatu wassalamu Muhammadan sallallahu alayhi wasallama, Allah subhanahu wa ta'ala eyenyumba gyeyalondamu abantu beyatuusa ku ddaala erya khulla ababiri bokka abeyawulira eddaala erya khulla bali babiri Ibrahim ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam babamu yenyumba. Munkize endala yagamba annahu subhanahu wa ta'ala ja'ala sahiba hadha albayt, Allah yafuula nanyini nyumba eyo imama lil alamin nga mukulembeze eri ebitonde. Qala ta'ala wa idh batala ibrahima rabbuhu bikalimatin fa atammahun qala inni ja'iluka linnasi imama, Allah yamufuula mukulembeze
kansembeyo shino wa minha annahu subhanahu wa ta'ala ajra ala yadayhi binaa baytihi alharam alladhi ja'alahu qiblatan linnasi wa hajjan lahum. Allah kuyayisiza okuzimba ennyumba kaaba ey'ekitiibwa nga bwe bwolekero obw'abasiraamu. Idhan Allah subhanahu wa ta'ala ekigambo tawhid, Ibrahim bwe yamala okutakabana n'alwana n'ateekamu amaanyi n'asenguka e Iraka gye bamuzaala n'agenda yekka ne Lutu ne mukyala we ne bajja basenge Falastini, baabo batambudde bagenze e Misiri, baabo bavuddeyo agenze Makka. Entawaana gye yatawaana tawhid, okumenya kwe yamenyaamenyamu amasanamu, olunyiikiro olwo lwe yanyuukira, Allah yamuwa ekirabo ekyokuba nti tawhid agenda sigala mu nnyumba ye paka enkomerwa erituuka. Tawhid asigale mu nnyumba ye. Waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqbihi, Allah yakifuula ekigambo tawhid nga kigenda sigala mu zadde lya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Tubula abonyiikira ngaabo baarabu bagamba man jadda wajada, muntu bwateekamu ekitaaji bwanyiikira era akola ki? Afuna. Wa qabla hadha qawluhu ta'ala walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna allaha la ma'al muhsinin, Allah ganti ababatakabana kulwaffe naffe bitugenda okulungamya makubo gaffe. Omuntu afaayo nasala nasoma n'ateekamu amaanyi, Allah tabaraka wa ta'ala amufuula rajulan muthmira, musajja agasa. Imamu Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala webamubuza ku musajja ow'omukisa yagamba huwa alladhi yantafi'u minhu alkhalqu haythu halla, yagamba yoyo nga buli waagwa bwati abantu bamuganyirwamu, yagamba yoyo w'omukisa, yewa omukisa nga buli wonna wabeera bwati abantu bamuganyirwamu, yagamba hadha huwa arrajulu almubarak, oyo musajja ow'omukisa. Kati ne mu talabul ilmu, okunoonya ilimu, ifuti omuntu gyakolamu gyateekamu ze thamarati ezimuvaamu obunyiikivu bwateekamu, byebibalira ebimuvaamu byafulumya, okiraba. Katulaba Sheikh Abdul Hakim twali tubeera naye mu durusi wano atannabagenda Madina kusoma, okiraba. Ate naava mu kusoma ng'era bwakomawo mu ijaza tusiga tubeera naye wano mu durusi erajja. So yali badde ng'abamalala abalala baliwo abamalala abalala nze ndisalira mabega wa Uzaifi kadatawo mbanno nawo shimbaganda ebigambo biwulirwa mu nnimi z'abantu abamu, nze ndisalira mabega wa Uzaifi, nze ndisalira mabega wa Sheikh fulani, nze ndi ku kyoto kya irimu, ndi ku mamba alwahi soosi y'obubaka obubakiranga kati abo bali mu Uganda mbagazaki, okiraba. Fadhanna annahu balaga darajatan min alilmi walaysa kadhalik, banja aroza nti si lwogenda we bafumbira emigaati nti oba ofuuse mugaati. Naam, si lwogenda we bafumbira emigaati nti ofuuka muki sobola okugenda webafumbira emigaati novaawo nakawoo, owulikika kakawoo kaki k'emigaati. Tubalabiiko bangi nga baali Madina, baali Kuwaiti, baali mu Imarati, nga bagendako mu tanuulu webafumbira emigaati, bona okutuusa kati balabwako obuufu bw'ebikonwa nga baavaayo nakawoowo nga webayitawo bawulirako akawoo k'emigaati naye nga teyajja kufuuka mugaati. Ebimu ku ebyo
bwebuga yava abantu bebakola nabere madina bamanyi basomesa layilan wa nahara lunaku kulunaku naye nga yetabiriko nyati wadde abayagala nnyo okumuwaana n'okumwogerako n'okumwanjula buli abayagala bamwanjula oyo asomera mu imarati asya nalyoka anyenya omutwe oyo antegeera oyo asomera mu jamiatul imam sheikha antegeera byo abaagala ithan Ibrahimu amaanyi ge yateekamu okunoonya tawhidi n'okumufiirira alla ebibala bye yamuwa kolaki kuleka tawhidi mu famire ye kumulekera tawhidi nasigala naye bw'onoonyiikira mu durusi abantu ababeera mu darasa zino gwelowooza bebamu n'abatabeeramu si kyekimu entegeera si zezimu ebikolwa si bye ebimu n'abatali bawalimu nga basoma busomi mu durusu tebategeera kyekimu bali basinga n'abawalimu abamu okutegeera eddiini waliwo abantu abatuula obutuuzi mu madarasa naye nga basinga abawalimu bangi okutegeera eddiini ng'abawalimu abamu basoma olw'ebigendererwa ebyenjawulo naye ate beno nga basoma bategeera eddiini yaabwe era obawulira enkya n'eggulu boogera siteeka gundi yakozebwa ati naye wadde siri muwalimu naye sinaba kikakasa ekyo nga kikubyemu ebituli era ogenda okulaba nga bamuleetedde obujuzi nga sabagamba nalaba nga wadde siri muwalimu naye ngaekyo nedda enjogera nedda enjogera muwalimu nedda nga nenjogera bazikubamu ebituli enjogera muwalimu tasobola kwogera kigambo ekyo bamanyi lwaki olw'obunyiikivu bwe bateekamu mu kunoonya eddiini yaabwe wa minha ayatul baqara fi lkuffaari alladhina qala allahu fiihim wama hum bikharijina minan naar mulimu ne aya eya surati albaqara allah gye yayogereramu abantu abaagala allah ati ne baagaana eshaitaani ne baagaana erubaali n'emisambwa n'emizimu n'abalongo baabwe abo n'obulira bw'abaana nti si baakufuluma mu muliro awo allah yatunyonyolerawo nti bw'oba oyagala allah yayagala allah na ddiini ge makulu ga tawhidi so togattika kwagala yagala allah bweyagala n'obusamize yagala allah bweyagala n'ebyobuwangwa ofiira ku mawanga faabagundi faabejindi faabagundi ofiira ku ebyo yagamba tebagenda kufuluma mu muliro dhakara annahum mweyo aya allah tabaraka wataala yayogera nti abantu abo yuhibuuna andaadahum kahubbillah baagala ebisinzibwa byabwe ng'abantu nga bwe baagalaera allah fadalla ekyo nekitegeeza annahum yuhibuuna allaha hubban aziiman tibannange allah bamwagala olwagala oluki olunene walam yudkhiluhum fi lisilaami naye olwagala olwo lwebaagalamu allah wadde runene terwabayingiza mu buki mu busiraamu kiki kyabalemesa ensonga tuludde nga tujogera allah yabakakasa nti mu butuufu bamwagala wamin annaasi man yattakhidhu min duni illahi andaada yuhibuunahum kahubbillah mu bantu waliwo abeeterawo ebbali wa allah ebisinzibwa ebirala lubaale waabwe amajinni gaabwe shayatini zaabwe abalongo abakulu b'ebika emisambwa emizimu entaana endeku ebintu ebyekirogo ebyekishiriku nga babyagala kahubbillah ng'ate olwagala lwe baagala mwani allah bano balina enjagala za mirundi eki era nga bwewogera bulijjo naffe allah tumukola ki tumwagala naffe bino tetubikola lwakwagala oluusi naffe embeera yetusindiikiriza naye naffe allah tumukola ki bwe bagambye abaawula allah bali ku tawhidi bokka nga bali ku tawhidi yekka tebafuna bizibu tebafuna bizibu kasonzi nga banna tawhidi baawula allah yekka tebamugattako obulamu bwabwe okufa kwabwe kyebafunye ne kyebatafunye allah tebafuna bizibu babifuna kati bwe baba babifuna gw'oddira otya ebizibu n'obifuula nti yehujja ekutwala mu bushiriku kyobola wajaalna badakum libadin fitnatan atasbirun abantu abamu allah yabafuula nga kiki
chigezo erichi eri abantu bannaawe kati goba we kwa santi enkuba etonyero enkuba tusobola kusala mbugu tusobola kusala tusobola kuambala bulungi tusobola kwebikirira tusobola kusinza Allah Allah akulaga nga waliwo abadde babikola ngaaba babikola kigezo gyoli eddarasa tezituuli kamu era obuzibu obudde Allah akulaga nga waliwo abazituulamu kati bano kigezo nnyo gyoli abajja ne basala kigezo nnyo gyoli ng'oluusi tebalina na ssente z'amaanyi nga gwe z'olina olina buli kimu otambula bulungi olya bulungi tolina kyetaago kyonna kyobanjibwa wakaawo buli wamu oli bulungi naye abantu bali mu muzikiti balina ebizibu ebitagambika kati Allah abo yabafuula kigezo eri bali bangi bakimeswala ne basimbula emmotoka mu parking awo ne bagenda kati bano Allah subhanahu wataala yabanyweezaako nti bamwagala naye n'ebisinzibwa byabwe babyagala ogattika okwagala kuno walamu yudkhiluhum fi lislaami tekyabayingiza mu buki omusango guli ludda wa kyekibaleetedde akanyamberege kukola ki kugattika kwagala sheikha agamba fakaifa biman ahabba annidda akbar min hubbillah bwe babeera abenkanyankanya mu kwagala abenkanyankanya mu kwagala nga Allah bamwagala kyekimu n'enjagala gye baagalamu ki gye baagalamu ki kya bunasir ebyabwe nam Allah bamwagala kyekimu n'enjagala gye baagalamu ebiki era oli asuga ti Allah yagala nnyo obwenkanya ayinza n'okusomera aya Allah yagala nnyo obwenkanya okiraba nenkanyankanyiza ani gwe ndyazamanyiza buli kimu kiwadde haki yakyo ejjuma mbeerayo olwomukaaga nembeera mu byaffe wallahu yuhibu almuksitin Allah yagala nnyo abenkanya nze nenkanyankanya sikoze buli azamanya kubanga ndi muganda omusiraamu olaba ndi mukigo omusiraamu sijja kwegaana bukiga ndi musogo omusiraamu olaba ndi musaami omusiraamu sijja bwejjako ne bwe munaakola mutya ne bwe musomesa kulaani enamba ne mugimalako olunaku nja sigala nga ndi muganda ng'olaba akangaza naye akulaga eddiini ajagala naye Allah amukola ki nja kusigala nga ndi muganda kamubeere mmwe bennyini abasomesa nammwe temwafuuka bawarabu nammwe temufuuka nga bawarabu mulina gye muva mulina obuwangwa bwammwe sheikhe kati agambye omuntu ali kweri eddaala ng'ayagala nnyo Allah n'ebyobuwangwa byagala nnyo sheikhe agambye oyo bw'aba tayingidde mu busiraamu ne bamugobamu fakaifa man ahabba nidda akbar min hubbillah olowooza otya kwoli ate ng'asinga kwagala bya buwangwa okusinga Allah oyo yate omulowoozaako ki yoyookubiri yewookubiri oyo yasinga ebyobuwangwa biri ku 80% mathala Allah yamulekerawo 20% 20% ya Allah oyo omulowoozaako kyo bwe baba bagobye oli 50-50 nusu-nusu paka nusu-nusu ataano Allah ataano byabuwangwa era abantu abamu abayikisa aba hikima bayinza omwejjeereza musajja naye tali mubinya tuyinza kumugeraganya na gundi emmange Allah ebintu ebimu birekere Allah musajja agezezzaako baseeka hikima abo bayingirawo tumugeraganya ne bali tali mubinyo 50-50 ameka 5-5 kati oli 5-5 bamugobye olowooza otya kuona ayimiridde 80 ku 20 sheikh n'agamba fakaifa kale noyo bwe tuba tumuvuddeko owookubiri fakaifa biman lam yuhibba illa nidda wahdahu walam yuhibba Allah kale ate olowooza okyate kuona onaggwano ye ng'ayagala lubaale yekka talinaamu wadde akaagala Allah oyo omwogerako ki owa 50-50 bamugobye
Uwa 8 ku 20 bamugobye. Katolo uzo cha kunagwa no mubushiriku. Nga ye nebo musalo musayi. Guyika buchi? Guyika busamize bushiriku. Wa minha shekati ya sembi ayo. Kauluhu sallallahu alayhi wa sallam man kala la ilaha illa Allah. Wa kafara bima yu'badu min duni Allah. Haruma maluhu wa damuhu wa hisabuhu ala Allah. Yagamba makuru ga la ilaha illa Allah. Omuntu waba agambye nti la ilaha illa Allah tewali asinzibwa mu butuufu kujja kwa Allah. Wa kafara bima yu'badu min duni Allah. Nayongerako nokkaafu walira okuwakanyiza ddala bye basinze ebitaliani Allah. Eyo nsonga nkulu nnyo tuzze tugiddingana. Emaali ye ekuumimwa n'omusaayi gwe gukuumibwa, ensonga ze ne tuzirekera Allah. Wa hadha min a'zami ma yubayyinu ma'na la ilaha illa Allah. Echo kye kikulu mu bisinga okunnyonnyola amakulu ga la ilaha illa Allah. Ako kapati bujaine kitabo twagamba ako kapati kateke kugundi kateke musako ako kapati ketusoma kati ako ketugenda kusoma olw'obukulu bwako twagamba konnako nakateke musako obukolokolo era nembaga kasomeemu emisomo kasomeemu emisomo egiddiringana ogusomye baada fajiri ogusomye baada dhuhuri muli wonna wofunira ensonga gusome ngo basomera bino byokuta ebigambo bino ebiddako bino Sheikh byayogera gwe bisomese buli wonobeera batuke n'okubikutuuma bino babikuggyemu erinnya Sheikh yagamba fa innahu lam yaj'al at-talaffudha biha asiman lid-dammi wal-mali. Allah tiyafura nti omuntu bwayogera obwogeza ekigambo nti la ilaha illa Allah mubufunze nti aba ayingidde obusiraamu abad si bwe twagamba era wo abantu batandika okutandika okwekengera ni Abdul Hakimu tayononese kubanga ate aboogedde la ilaha illa Allah nabagamba mbu nno tebanna bakola ki tebanna bakusiramuka omwana tagenda kaafufaza ekyalo akimalewo baba bakyaliawo n'oyongerako ekyokubiri Sheikh n'agamba Allah tiyafuula okwogera obwogezi nti la ilaha illa Allah nti emaali yo ekuumibwa n'omusaayi gwe ne gukuumibwa amakulu oba tunayingira mu busiraamu n'agamba bal lili istidraak eyo bal eyokolanga ya istidraak wala ma'arifata ma'anaha ma'a lafdhiha n'ekyokuba nti kale amakulu g'ekigambo ogo ogamanyi bulungi kyoyogedde tewali asinzibwa mu butuufu okujjako Allah n'ekigambo n'okyogera ebyo bibiri nabyo tiyabifuula nti bikumala emaali y'okuumibwa n'omusaayi awo tebatandika okwongera okusemberayo mpolampola ayina gwanaaleka mu busiraamu ono eno ddalasa weene gwe kubanga ebintu bibiri ate abigobye omusajja shahada agitodde amulaze nti n'amakulu ga kigambo gakola ki agamanyi naye era asigadde agamba ki mutannakola ki tannatereera tereera asigala nga tereera tereera nayongera shekhe nagabal wala aliqrara bidhalika wadde okubeera nga kyayogedde kyakakasa ne mutima eyo bali yinza okuba ya tanawu oba ya al istidraak nagamba wadde ne bwayongerako ekyokusatu nagamba nti byayogedde ne mutima byakola ki byakakasa la ilaha illallah gyogedde era amanyi amakulu gaayo ne mutima gyakola ki ebyo bimeka bisatu Sheikh agamba awo era tannabakola ki tannaba kubeera musiraamu tannaba kujjula ani anaasigalamu nayongera ekyokuna bal wala kaunahu la yad'u illa Allah illa Allah wahdahu la sharika la kati awo oli wabiviiramu asoyogera ekyo novunulaga amakulu g'ekyo nti akyawo kakinze wenkomya okutegeera kanve wano omuzi ti gulaika gwafuka gwa bannalukalala ebintu byabo birala nnyo basomesa ddiini mpyanze sijja kusobola
au muntu akwate nga tunagenda ne Qur'an jabadde asoma naagizinga assalamu alaikum sayyidina kazi kangeni wanisobola kubeerawo abasajja bakafuza bukafuza buli jyuba tugamba bakafuza nti ngati nasibiwulirirangako leero mbyewuliriddeko ng'omusajja akafuwaza mbaddewo tibanyumiriza buli jyumbuli abasajja bakafuwaza nga sikimanyi omusajja agambye nti ne bw'obeera ng'oyongeddeko n'ogamba nti sirina gwe nsinza okuggyako Allah omu yekka era simugattako kintu kirala era oba tonnaba okyabulamu bal la yahrumu maaluhu wala damuhu hatta yudhiifa ila dhalika emaali ye batenakumibwa n'omusaayi gwe amakulu obusiraamu bwe buba tebunnatuukirira okutuusa ng'ebyo ebina amaze obyongerako ekyokutaano kyekirwa hatta yudhiifa ila dhalika alkufura bima yu'badu min duunillah ekyamala kukyongerako nti byonna bye basinza bannabyabuwangwa bannabyannono byonna bye basinza nabyo mbiwakanyiza ddala kubanga senga ayogera biri ebina ayogedde fakad talaffaza bikalimati tawhid nayogera la ilaha illallah n'amakulu gaayo agamanyi era anyweza ne mutima ekyo kyayogedde era Allah gwasinza yekka tamugattako kintu kirala kyonna taib naye n'omubuuza aha abasinza emiti n'entaana ne lubaalo boogerako ki awa ebintu sibiwakanya ng'omugamba biri byonna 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 toyinaawo sibiwakanya ebintu ebintu ebyo kyebikoze abantu leka n'okuleka nze sibiwakanya oyina okwongera ku la ilaha illallah okuwakanya byonna abantu byebasinza ebitali allah nabbi yakyogera yagamba nti man qala la ilaha illallah wa kafara bima yu'badu min duunillah ola nabbi bweyakyongeraku oyina okugamba la ilaha illallah noyongerako okukola ki man yakfuru bittaguti wa yu'min billah faqad istamsaka bil'u faman yakfuru bittaguti oyina kukola ki allah kyeyasoosa yakola takdimu ne taakhir oyina kusooka n'owakanya byonna ebitali allah n'okkirizaani oyo aba kikoze faqad istamsaka bilurwati lwuthqa ne allah kyeyogera mu quran oyo aba yeekutte ku tawhidi sheikh kyeyagamba okutuusa nga omaze okukafubalira byonna byebasinza ebitali allah fainshakka senga ageza natugamba mbwabuusabu ebintu byabwe au tawaqafa mana gati kale sibigaana ate sibikkiriza oliwa kati nze ndi wano sibigaana ate sibikkiriza baita tawaqufu lam yahrumu maaluhu wa damuhu naye emaali ye tenakumibwa na musaayi gwe lwaki olwekwefuula omuntu omujega nagamba muye kati tabigaana ate tabikkiriza lwaki olwali wetwali tusoma nawaqidhu lislaami ibnu lqayimi rahimahu llahu taala kufuru liiradu yali aginyonyola yagamba muyingiramu aliiradu ani rasuli omuntu okukuba amabega omubaka nagamba la yusaddiqu ibnu lqayimu yagamba la yusaddiqu nga tamukakasa wala yukadhibuhu ate tamulimbisa wala yuwalihi tamwagala wala yuadihi ate tamuyinako mutawaana wala yusgi ilaihi samuahu wa qalbahu tamuwa matu ate tamuwa maaso tawuliriza tusaba omuntu oyo toyinza omumwejereza agamba nabbi nze simukkiriza agamba tamukkiriza ate tagaana bamukkiriza tamuyinako buzibu tamuwalana ate tamwagala hadisi ze tawuliriza aye taziyinako buzibu oyo mukaafu oyo mukaafu piwa mukaafu piwa ii nabbi wamusimuyinako mutawana lwaki munkaafu baza oli mukaafu piwa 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 tamuwuliriza tamugoberera tamwagala tamuyinako mutawana kakadi bannange abo bannaggwa n'omubujeemu fayalaha min masalatin ma acdhamaha wa ajallaha
ويا له من بيان ما أوضحه وحجة ما أقطعها للمنازع. شيخ ياسين بيعي بيغامبي بيو نبيوني أبيتا مصيغة يوكوي ونيا إن سونجزي كيريا ويزتيو أبا نبي فولا باتازي تيغيرا أمس ألاغالي كوب جولي زوري كيريا أبا نبي فولا نتبولي كيريا تبابو تيغيرا شيخ ياشي ونيا توابي وزابزا مديني بولي كاسيرا بابي رايو بولي كاسيرا بابي رايو ومس أموليانغو شيخ bwato bweyagumaliriza bannaggwano mu bwononefu ne mbujeemu buli kaseera babeerayo nga kati ono gwe mwalabye obwedda gwe batambuza Sheikh Muzaata gwe yasseeko n'amuwa obubaka twewuunyizza lwaki ate oba yatudde teyatuulidde ddala lumusabo kubanga emmandwa zaamusseeko twewuunyizza lwaki teyatuulidde ddala lumusabo ng'afuna obubaka okuva eri abafu ate n'atuula mu nnyumba oba yabadde mu siringi bwe betubagamba ne yeetega omusajja omukulu era ka vidiyo ako bw'okatunuulira gye kaggwako yabadde yejjako bw'ati yanyize ne yejjako bw'ati omusajja omukulu n'egyo emyaka asobola okutuula mu katoyireeti oba n'atuula mu kasolya oba mu kasiko n'ateekawo essimu ne yeetega bw'ati ne yeerikoodinga omusajja omukulu kw'egyo emyaka ng'ataddeko ne jjuba ye namwewuunyiza nnyo nga ndaba yamaliriza okwogera amawano ge n'anyiga bw'ati ne yejjako nga yeeteze omusajja omukulu era bwe babadde bambuulira abalabye akatambi ako omanyize nakalabyeko ebitundu ebimu abakalabye bangambye yassayo obujulizi bw'obusalafu n'atuuka okugamba bwe babumuwa mu Qur'ani atoola shahada kati ne neewuunya lwaki yayogedde ku bintu by'obusiraamu nga tannatoola shahada lwaki teyasoze shahada oyo mutamani wa mungwano alieyo busiya ku masjidi simanyi bayita masjidi arubaini lwaki teyasoze kutoola shahada alyoka ayogere ku nsonga ezaaki ez'obusiraamu era ebimu ku bye neewuunyiza oboolyawo Sheikh Muzaata yamusizzaako obubaka nti mu Qur'ani mulimu essuula gye bayita zukhurafi yagambye zukhurafi ndowooza era Sheikh Muzaata yamuwadde obubaka ti mu Qur'ani mulimu essuula nga bayita zukhurafi bwatyo bwe yagyogedde munnange batugambye yamala ebbanga li ng'ali eyo mu mbaasa asoma mu masomero g'abashiya enzikiriza ye ya kishiya ya busufi aliye yanywegera bigere by'abamaseeka ababuze abasufi barrawafida era bwe yakomawo ne yeerangirira ku bwa supreme mufti bwa supreme kadhi weye busiya n'akyankalanya abasiraamu be busiya nnyo nga kitaawe amaze okufa ne yeerangirira ku bwa era bagenda abeeyi wa supreme mufti ne bamutongoza bagenda kumulayiza mbu mu gw'omwenda aliye yasonda ssente kakati bannange tukubira omulanga ab'ekibuli mwanguwe mangu omusajja muyinza okuba mwamuwa ebbanga ddene ajja kweyambula engoye ayogerera yamawano mwanguwe okumutongoza bwe muba mwamuteeka mu gwamwenda mujjulule mawuridi mugiteeke mugisembeze omusajja agenda kwogera ebitali atuuke n'okweyambula kubanga ye alwana ntalo ayagala kwogerera mu basalafu abajerege anyweze ekifo bannaye supreme mufti munnange tukuyita yangu ogende busi otaakirize omusajja mumutongoze ajja kweyambula akole amawano ekintu kyammwe kigende kyononeke era mu bigambo ebyadde bimutawaanya musajja wattumu abaddemu ekigambo doktora kyamutawaanyiza nnyo doktora ye musajja wattu akiteeka mu ngeri ya kusinza so agamanya n'ezo titles ne shahadati ezo tezirina kakwate na kusinza naye lwakuba bo buli wetubagamba okuva ku bida bo baddira bida kigambo bida ne bakisiza mu bintu ebyo mu makulu ne batavunula bida shara mu mateeka ga busiraamu kyobaolaba bagambe enkofiira bida emizindalo bida okunyanyonyi bida ekapeti bida ne batukanogaa nammwe abantu muli bida kubanga bo bida bategeeramu ey'olulimi si y'amateeka g'obusiraamu kyobaola n'ekigambo doktora yakiteeka mu kusinza ayagala obujulizi bwakyo eno mu kusinza niba sahaba okubayita basahaba ekigambo oli okumuyita sahaba oba sahabiyu tekiba kusinza okumuyita sahabiyu tekiba kusinza eri erinnya tekuba kusinza kati ye amannya gonna agaagalako obwino obusalafu abaagalako obwino okiraba naye mugende mwesomere mmwe mwennyini genda owandiikeye amakulu ga PhD
namanyolo warabu genda kunetu katiku simu yoboru vanyima analaba kano wandike maana doktora oja kutegiro ya abadda yogira umanyaba abantu abamu subhanallah wabata yogede nsesi gale muwe chitiwa niru wakede kumachana yogira nsio naruwe tegira tinga tuvadde tuwangala nono omusajja just kamwake kikamule tiro obuzibu wegeno nonyama kuruge chigamu doktora oba PhD olabio bachikwatanga nebya abadde yogira kale nebwe tukiriza nti ensibuko yacho yali bamanyi baba yudaya nga bali bachikozesa ebigambo bingi nnyo bibaleta mu nnimi nebikolayo nebifuuka byeno kyokola nabi sallallahu alayhi wasallam yagati man la'iba bin nardashir ekigambo nardashir kya alufarisi ne nabi yakijjayo nakikozesa nekiyingira eno okiraba mu Qur'ani mwennyini Allah subhanahu wa ta'ala yagamba wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha ekigambo dabba ekyo kigambo aslu yacho kikozesebwa ku kintu kullu ma yadubu ala wajhi al-ard buli kyonna kitambula ku nsi oba kawuka oba musota oba muntu oba bakita dabba ye aslu ya isti'mali hadhihi al-kalima na ye ekigambo ekyo abamanyi n'abawarabu bakijjayo eri nti kyonna kitambula ku nsi faguli basticmaaluhu ala dhawaati arba'i ne basinga kikozesa ku kintu ekitambula nga kirina amagulu ameka ana era kati oli lwakuvuma nti ya dabba abatagambye olinga omusota abatagambye mbu olinga akawuka abatagambye nti olinga sigga abakuvumye dabba imma mbuzi oba ndiga kyennyini kiri mu Qur'an ekikozesebwa eno mu makulu malala kati ono omusajja diikuula ye bwe yayagadde okutandika okukola obwa diikuula yayagadde kubutandikira kubadda kutoola n'abasalafu so n'atamanya nti diikuula w'ekyalo aba mulala ku w'ekibuga n'ebyakola byawukana ba diikuula zinira mu byalo eyo aba yawukana n'ow'ekibuga kati ye musajja mwattu bwe yayagadde okutandika yayagadde kutandikira ku basalafu na kubadakatira kyobola abadakasira n'abatali baddiini bampeereza mu meseji abaŋŋamba owaye ono baadi bakozesa ebigambo ebinene sijja nabyogera naye ng'ekikulu baga ono yefubutuseewaate omujiga bwati okiraba so yabadde yeesibye nnyo ku kigambo obusalafu mwayagala obujulizi bwakyo ng'era bwakoppa abalala bakulembera okuvumirira obusalafu ekigambo salafu yagambye buli wonna allah we yakyogera mu qur'ani kitegeeza ba firawuna ba hamaani baani abajeemu baani ekigambo salafa mu qur'ani ndoza kirimu emirundi munaana omurundi gumu gwokka allah gwe yakikozesa ku bajeemu ku mujeemu ate ng'ekigambo kimu munnange kikozesebwa nga kitegeeza oluusi allah akikozesa ku balungi n'akikozesa ne ku babi ng'ekigambo kimu kyokka okiraba ng'akikozesa ku balungi ne ku babi kubanga just kitegeeza abakulembera abaayita ne bagera abakulembera basobola okuba abalungi abakulembera basobola okuba ababi genda mu tafsiri yeeyo aya yennyini kati abakulembera abalungi b'omulembe guno babeenasabako abakulembera ababi allah abeewaza abakulembera ababi bali oba abagamba nja batuusanga ku kinatuusa kubali aba abakulembera okiraba ekigambo musiiba allah abantu bonna boyogera omusiiba eyo lafuzi egiwulireeyo bategeeramu ki mutawana si bwe kiri naye allah ekigambo ekyo kyennyini akikozesa ku kirungi ne ku kibi ma asabakum suratu nisa allah akikozesa ku kirungi ma asabakum min hasanatin nama wa ma asabakum min sayiatin aya gisome shekhe tule ma asabaka min hasanatin famin allah وما أصابك من سيئة فمن نفسك ekigambo kyekimu allah kikozeseza kuki ku kirungi ne kuki naye bweyogera nti kigambo musiiba buli awulira ategeeza ki naye ekigambo iswaba kitegeeza muntu kintu kutuukako ekikutuuseeko kisobola okubeera ekirungi ekikutuuseeko kisobola okubeera eki ma aswabaka min hasanatin famin allah ma aswabaka min hasanatin famin allah okiwulira ekigambo wama aswabaka min sayiatin famin nafsika
okiraba n'ekigambo thawab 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 kikozesebwa ku mpeera ennungi n'empeera enki embi fa amma man a'ta wattaqa wasaddaqa bilhusna fasanuyassiruhu lilyusra wa amma man bakhila wastagna wakadhaba bilhusna fasanuyassiruhu kyekimu allah kyakozesa fasanuyassiruhu kyekimu kyakozesa onagenda kumwanguyiriza ku bubi onagenda kumwanguyiriza ku bulungi kati obusarafu bukozesebwa ku balungi obusarafu bukozesebwa ne kubaki ne ku babi naye musajja wattu ali awo agamba mbu ayagala bamuwe obujulizi okiraba mbu obasa ekyo abantu bagende bamusomese ekigambo obusarafu bashekhe bakisomesezza abamanyi abayitirivu abakulembera n'abaliwo olwaleero naye omuntu bw'aba teyakitegeera nga bamusomesa ayinza atya okukitegeera waqad balaga min alkibari itiya kyotategeera ng'osoma onookitegeera otya ng'otuuse mwegyo emyaka nolwesa omusajja watte oyo tumulabula era nze mbagamba nti yaweddeyo yakomye katitakyalina kyagenda kwogera nze nabagamba kasita omuntu atandika okuvuma aba aweddeyo era kavidiyo akakazeeko nga yeesulidde ekitambaala obwedde dakikeemu obusiru bannange obusiru bannange obusiru kati yaweddeyo yakomye takyalina kyagenda kwogerayo kipya nolwekyo abasajja abali kweyolevo mukolo obwaddiikula mu ddiini tubalabula nti eddiini ya allah tabaraka wataala teriiwo okuzanyirwako buli ayagala era tubagamba wa in udtum udina bwe munaaleeta amampaati amala ne mukomawo nga naffe tukomawo wasuya yetusembayo bbawo wa in udtum udina buli omunaagira nga tuvaayo kwewunya abantu bonna bwedda bamumpeereza ne basiika abatali saidi yakusomesa nnyo nga bwe tebabiriimu agamba omusajja wuuno ate ono buli omu yeewuunya ye olwayagadde okutandika okukola amawano mu ddiini yayagadde kutandikira ku bintu bibiri basalafu naki nabaddakaatira yabiraba mu mbeera yakusinza erinnya doktuuru oba etaito ya doktuuru agiraba mukusinza musajja wattu nasalu llah lana walakum assihata walafiya innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi wa sallallahu wasallam wabaraka nabiina muhammadi waala alihi wasahabati ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Baganda banga balungi mbanjulira Tauba Islamic Online School abavuddeyo okukwanguyiza ebyensoma nga bakuleetedde koosi zino wammanga Quran ya Sunnah Quran esola kuva ku ntandikwa yaayo okutuusa gyekoma ku bisale ebitono ddala wewandiise ng'oyita ku nnamba eno wammanga 0755 70 21 09 kyegatteko tuyiga eddiini yaffe Tauba Islamic Online School. Baganda banga balungi mbanjulira Tauba Islamic Online School abavuddeyo okukwanguyiza ebyensoma nga bakuleeteddeko omulembe gwe tulimu gwetaaga omwana ng'alina eddiini wamu n'empisa kale nno omuzadde essomero ly'omutaddemu ligatta kinene ku biseera bye eby'omu maaso Salfa Islamic Day and Boarding Primary School lye ligenda okumuwa omusingi omuggumivu essomero lya ddene boarding bawala n'abalenzi liri ku musingi gwa busiraamu so nga n'ab'enzikiriza endala baanirizibwa tusomesa theology ne secular eby'emikono okutumbula ebitone kw'ossa okukwasisa abaana Qur'ani ku mwoyo kati jangu weerolere ku ssomero amakula endabirira y'abaana ennungi ebisula ebiteeketeeke security gguluggulu compoundi nga z'obulungi kirasi rumuze enjoyote omuzikiti gaggadde kusse emmotoka ezitambuza abaana tusangibwa mpigi boza few kilometers mpigi butambala highway jangu owandiise omwana wo oba otukubire ku ssimu zaffe zino wammanga 0703 34 64 awo oba oyogera butereevu ne dayirekita waffe sheikh salimu bosa obayita ku 0782 97 09 0703 633 Salfa Islamic Day and Boarding Primary School Mpiji Boza ewa Allah yetusokukiriza kwa fe.